Uganda Byogere. Kye twakola ne twekwatakwata ne tufunayo butenti ne tubuleeta wano. Ng'omukyala buli we buziba alina okwebaka mu tenti. Nga bw'obimanya embeera bw'eri enzibu. Twabonabona abakyala nga babonabonera awo ab'empisa embi nabo nga mwebali. Owaayi. Ebintu byali bizibu mu butale buno. Ng'oleba ebiveera bisituka bisituka nga bo bakola emirimu gyabwe. Ate tobagobe. Oli mumazi yamukafuna inside the situation room. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Ay, wakati mu kugezako kubate nga tuli mu mboozi, enkuba eyiise, ekire ky'enkuba eky'amaanyi, era kiyiise, emyala gyonna ne gibuna amazzi, n'enkuumuzaamu. Embeera eno bw'eti weebeera. Embeera bw'etyo kwebeera era etuyisiza ddala bubi nnyo singa enkuba eba etonye. Emirimu ne giyimirira? Giyimirira. Kati lwakuba nti Katonda yatuyamba n'abasuubuzi abatusuubulako. Bamanya embeera ya katale, olina okujja ne gambuuti. Obeera nayo? Wakati ntunulamu era naye enkuba kwemu akafaananyi aganaasala oba ngenda sala nti okudda eri ku main. Katonda yamanyi. Ojja kusala bwekya ogamala amazzi ne gakendeera ne gakala. Kitwala eddakiika nga mmeka? Eno okusala okudda ku kkubo. Wakati mbalamu omutima gunkuba mmaliriza tugenda mmaliriza naye kati okusala okudda eri gwe omutima gunkuba. Ojja kusala kitwala eddakiika nga kkumi lwakubanga eno yo muleere gaba gakyaliyo. Eno gaba yo gakyaliyo gatwalira ddala ebbanga. Gajeegali. Era olumu kati bw'olaba nti ekedde olaba ng'obudde bugenze. Ekyamazima ebyokola obiva nako kubanga abamu baba batya n'okujja okugula. Disorganization eba nnene. Amazzi oli atabirezaamu ngenda bbuuka nti amazzi biki. Kati naawe n'olaba nga tokyayinayo ssuubi lya muntu. Olunaku luba lufudde. Naye kati leero olwo lubadde lutya kutwaliza ewamu? Lubadde lutambuddeko? Bwebityo olw'okubiri era terutera kuba lulungi. Mubeeramu bubeezi nti olina okukola naye nga ssente olw'okubiri ziba ntono kuba akatale k'abalimi kabeerawo lwa mmande olw'okusatu n'olw'okutaano. Kati olw'okubiri obanga amaliriza bye waguza emmande. Leero yo tukirize lugaanyi. Enkuba ebirinnyemu ate nnyo. Ate n'enkuba n'ebirinnyamu kati nebyegatta nti n'olunaku lubi. Anyway. Kulubogola Simba ku oli mboozi ya mukafunda gye tuli. Tuli mu kugoberera omwaka mulamba bukyanga. Total shutdown egenda mu maaso oba omuggalo gwa namaddala gugenda mu maaso mu ggwanga lya Uganda. Kyakosa kitya abasuubuzi era bo bayinza kubate nga bajjukira batya ku luno olunaku era ne mu mwaka gwonna okutwaliza ewamu. Tubadde tukyayogera naawe mami wakati nga tuli mu kuddayo lockdown we yakusangira ewaka. Bakuwa amagezi basuubuzi banno okujja otandika okubeera nga bakuyamba okudda eno. Yakusanga kyengera olekayo omwana. Ne nkubuuza nti ebbanga lyonna lye wali obaddewoko mu bulamu bwe wali olisikoko omwana ow'emyaka esatu ewaka oba guno gwe gwasooka? Gwe gwasooka. Sireka mwana waka bbanga eryo waba muto. Lwakuba kati embeera nga tolina kyakkola ate olina okukola kuba sigamba nti twali tumanye ebbanga lockdown lyeneemala oba covid lyanaamala. Kati nga sigamba nti oba nategedde ebbanga lyamala bbanga bwetinguza emmere ekola ki? Ewera eneemala. Ogambye nti akawunga emmere yaggwerawo mu bbanga ki? Nze emmere eba weeks bbiri yali ekyaliwo. Naye nze kawunga ka gavumenti k'ogamba ke tutaafuna ffe nga Kyengera Tawuni Kanso tekaatuukayo. Era abantu beekalakasaako Kyengera. Era ngenda ova eno ngendeyo nga nsanze kale nina neyankubirako n'angamba gwe bw'oba ojja eno emiggo giri eno ng'abantu beekalakasa baagala mmere. Gwakawunga? Naye era tekaatuukirayo ddala. Kati olwo gwe nga naye bakugamba ebyo gakangula ebyange ngende nabyo. Era nga nze ngula ebyange ne ngenda nabyo kale bwe nabanga siriiyo kakiri nfuna wa booda n'atwala emmere. Era bino eno omwami tetunaba muyingiza nga teyaliyo. Ova ewaka era olunaku olwogamba nti lwodda mu katale ovunaanyizibwa obutikkaani ewaka. Abasingako obukulu. Ali mu myaka emeka? Myaka nga 14, 15. Myaka 14, 15 ng'olekedde waka?
kati atokole ki omugambo oti anti kati yani erinya yerigani ogamba rigani nti kati nzikiridde nzizeeyo mu katale nkulekedde bano bameka ino bakuuma bameka basatu ewa kuna omulekedde akawunga butto bikibi omutemira temirabyo omulekedde na waliyo mchele kawunga mukene bijanja alo na manda kati ngoleka weko no sente baleka za emergency no bawayo bo mutwalo okay. Gamba ate bo babo baba ino zwe bafunye baba bakubira kati awo otema ogama kati njoleke dingeze mchile ne koma wo ekireka nkole ntambula yali etya koze ntambula waliwe moto kale na basubuzi be yaletanga kati ne bangamba bavanga batu yabavanga masaka kati ngabangamba bayitirawa Chengera nangamba ni kesi bwe balese basobola nze okunsanga awo naye mba nina okukeera ennyo ne bakola ki ne bandeeta bangamba era gujja kuba omutwalo gumu okuva wali ekyengeraebyannomo byalinga mmeka ebyannomo sente zaalinga 20 flo zibe 15 okugenda n'amadda ee bakugamba omutwalo kujja kuka oleseeyo wako omutwalo gwe ogenda olabirira abantu naye okujja olu just olugendo lumu mutwalo bangamba mutwalo byabagambye mutwalo n'abamu kwena abali mu katale bakugamba nti ebintu bitambula obujja kutala afiya oijja okole okole obe oyiyo obulamu obeereko kati nga zo sente zoyina zikumala gamba watu batu kyayina kyansi nti fate ekola ng'ogamba kiri kanzireyo nkole ki okole okay. Kakati ojja obwangu obwolekeza awa nti ekiba kibe kusulayo oba kusulayo kansuleyo era wasulayo nasulanga wa nayina okumpi nze we navange wa sisita wange kumpi wano nakatale tewasula mukatale sasula mukatale naye nga basulamu baali bangi kati ate ejjukira nze saaliwo mu ntandikwa ng'onootandika otya osule osulewa bakuba buli omu yali olwo yafuna dda wakolaki wabeera wasulayeekute nti wano wensula kati n'abookumpi ba bali abookumpi nga bo bakeera bukeezi ne bajja naye nga te si yenkeera eri kuba wajjukira waabeerangayo kafyu era olina kujja 12 12 kitundu ng'otambula bigere kumpi kuba nasookako nengezaako okuva ewala tulina ewaffe awe kazinga naye nga nawo sebwa okutambula okujja atoddeyo nga si byangu otambula n'owulira nga wenna oweekeera kati neŋŋamba kanve nga wano atatiise wa sisita kumpi kati abaana wamalanga bbanga ki okuddayo okubawulizaawo wiikisi nga bbiri wamalanga wiikisi bbiri okubawuliza okuddayo okuddayo n'essatu wiikisi ssatu naye bbiri ng'obawuliza n'obasindikira by'obasindikidde watugambye walekayo omwana wa myaka 14 wamalanga wiikisi ssatu okuddayo okubalabake okuba naye nga mpulizaayo yes. Nga mpuliza nenkuba esimu buli lunaku manye bwe bali kuva kuba neibasi wabasanga bali batya tebaalina buzibu era bayo kyogerako ki ku ekyo omwatule waka nga kiweddewo ogaa nti kati ntandise otambulako okwo mwayogeranga ki onabeera nga bakirojja bulojja naye agamba wabula bannaye kino kyo kyatujjira agamba ate tunaakola kira kyetulina okukola kati tugenda bala omwaka tubala omwaka mulamba bukya kibaawo eri ensi ekuwuliriza mu kaseera kano kikyoyogera ku mwaka nga guwezi n'ekirwadde kino butuyisiza bubi butuyisiza bubi kuba nyiza okugamba tetuddangamu kukola nkola gye twakolanga nga covid tannajja wabula ate kaŋŋambe yeeyongedde bweyongeza ate kuba biki bibi kati ate ne tujja tugattamu ebyokulonda ate bwe tuvudde mu kulonda ate nekyeyongera ne kiba waasi kubanga ate at least wali jjukira twasooka ne tukola nga covid yaakatandika buli gye yeeyongera ng'abantu bano engeri gye batakola nabo sente zibakendeerako zikendeera zikendeera tukayise nga naawe olaba turning up y'abantu naawe enkolayo n'okusinziira webadde okola ng'ekoze ki ekendedde ne tutambulira ne tukigumira kati bwe bataataamu awo ku mmotoka ne tugamba kale batadde ku mmotoka osanga tunaafunawo ku naye era tekyakyusa kinene nnyo kubajjukira olwo nabo baali baddayo buzzi sigamba nti nabo balina ze baaterekayo bwetyo naye ate
simbere sinze kukyankalanira ddala nga tuvudde mu kulonda ate neebambi nnyo baali twagamba nga baka tusabe baba banagula amasomero kuba kati fa ate amasomero we gaba amagule kituyambako abantu bajja ne bagula wano ebintu amasomero bagula bagula sijaga nti obaki oba otunda kyamasomero gaba gagula anyway embeera bwetyo webayisizza Weto wetu isiza bubishi. Era omwaka ogujukira. Ete tusobola na gwera bila. Gukulesa omwana omute waka. No mwera bilanga atali iyo. Nolekawo family iyo naye nga sira kwa kwagala. Kubaka toyo omwana naye yali mwana mtula kuba ntika ekisinzira no mwana engeri gyo mukuzizaamu. Okuba no gamba nti akangume ajasobola bela ne banati no mukutira. Kati ngo inaino kuba yesimu mwegalide. Bulinunako. Ulikanako ino bawuliza. Ulikanako ino bawuliza. Obani nga watebo ogama ni wane iba. Ntivali vati abo. Balamu, siva alwade. Okay. Atuuliriza sako na atugoberera. Ndoza kamfunde kumukulembeze. Katono. Na iso kwa tatu chivunze kampola mpola. Tuchari mchikatale ke kireka. Kafarmers Market. Tuze kugoberera omwaka. Bukyanga guwe. Gugenda wera. Ngina kuzomweza asatu omwezi guno. Ogo kubate nga tuli balangide total lockdown mumbera bwetyo mbundi gwe tunulide sekta ya yobutali ngeri je bugeza ko kubate nga operating amukaseera ko twaulira nti abantu banje basula mu katale nga balangide total lockdown nkukutte era tuzze kusaidi yo bukulembeze entale zali awo kirindo za simanyi oba stane ya kireta nenge kintu kyajja bubi ebyaddala kubanga amaka gafa ukurembeze bwa yuga rwambera nte kintu kyajja kyali kipya kusaidi ya fe soko tubulira amanya ne kiti kyogwamba amanya ze Alex nwabine ukurembeze wa katale ka farmers market kireka kakati tuba tuli yao yes nga fe tuli interimu twakavuga ke miezi ja fe ibiri kigenda mwesatu Yes. Mwari mwaka ingirao. Yes. Ngobukure mbeze buliba akabujao. Nga tuku watagana ne kanso. Etugamba munatuwa yu sente kweziti. Omutemwa. Nga tutandika mpora mpora. Tubatuliao. Tubulile chintu nga chitandisi. Yes. COVID. Petu harituroza. Masomero gagali duwari. Intambule tandiso kunyiga nyigirizi wamu. Tugamba afya bakata iti pitu kwa taku. Yes. Muganda wange tuba tuli awo nga ntambura bajinyiga awe twatandikira obuzubu bwe banyigirize ntambura fe abatuletere emmere bakoze sentambura abatusuburako bavawara kati nga batandika kwesara business zitandika kugotana nenga tukyali awo ne bakama baffe nabo ntambura bwe bazisarayo Nabate ne batandika obuweereza bwabwe ne bukendeera. Ng'abamu nabo batandise okubasalirayo badize entebe badizaawa tebakyafuna mafuta gabaleeta entambula neegwawo kye baatugamba ng'abakulembeze nti mwefeeko. Ntuukirira bakanso nziruka ngenda mu minugundi mu bakanso abatwala ebyobulamu nga bagenda kutugalawo ne bagamba nange mutuwe sanitizers mutuweyo sente za mazzi. Mutuweyo buli kimu baatugamba ebintu ebyo bizibu kubanga government yali teyetegese sente ezo tusooka kukola bajeti yaazo balyoke bazituwe kati fe tetulina we tuzijja mweyiye ekigambo mweyiye kyali kinene mweyiye mulimu okusomba kasasiro mweyiye mulimu okusasula security mu buli ngeri obubi bwali buyina okweyongera ekyaleetera ddala obuzibu mu katale ka farmers market gaali mazzi gaakunaaba mu ngalo nga makubo ge tuyina gayingiza mu katale gaali amakubo nga 20 oba 3 buli kubo kubanga jukira tuli ku kyalo abantu balina amageeti gaabwe wayagala wafulumira buli wafulumira lyona kubo Buri wafunumira ino kuteka ekidomola. Twakoze sasende zitali wansi wa mitwalo 5 ku mukaga buli lunaku. Sende ne tutoba ne tunoonya we tugura ebidomola bya mazzi ne tunoonya we tunagura containers nezo kunabira mengaro jukira tuifeka ngaka chiko.
kati mumanye tebyobutale tebigwamu bumurumuru abakulwanya bali emabega bakuluma emabega eno otoba nakatale kanso tekulite kukuteke kulikeridi yes. Government bagamba government nabwe teyabawa so twabonabona ne tubonabona ate kanso sigale kubara ntugozo ogwa sigalo soroza kumbe nokusoroza kwebogera ko enamba yabasubuzi yake ndera nga nomusubuzi nge sigale yagale kubare bobe nyine baremedwo kujja babereho bari waka nenga basigara bakubara ere bibaruwa byawe nga babiwandika tukubanja sente zo mu covid lekanawe oba utanse kuwairiza bwe kiri era namabaro ne bagawandika burungi ne tubagamba banange mwewe mutasoboriranga kutambura kuveri okujja mu katale okuturwanirira no kutugurira zi container mufuna mutyembavu ate zibanja bo bagamba obutare babugara jukira katale ko muburo kavamu sente nyinji echo tebachitunurira yes tebachitunurira era nze kubo murange ri government nti government eina bintu byesirikide nenga abakurembeza bari mu bintu bifanagana ngo obutali na warara twabona bona kinene nenga tibatubuririza yes. So ate twakwatirira abantu banji okurantu tubirawo tugende ku lunaku olw'abantu wasoko okulaba abantu nga bajja buli omajja ne blanketi ye bajjanga batyo okujesulamu kati president nga atuuka agamba nti emoro kazi yimiriza lisi boda boda nga abakyala waffe ababeera mu butale muno abamu bavazi mukono abamu bavazi na tete abamu bavazi entebe bava wara ringa entambula yebakozesa ekyokubiri abakazi baffe bankola ya leero n'abasajja nga balina okutambula bagende na kasiru basubureyo ebintu so omuntu nga tasobola kuva mukono n'ebigere aje wano ate agende na kasera subure ate abireete ku mutwe abikomyewo wano mu katale yes nga babyetika ku mutwe Are you for real? Yes. Kati nga jawanu, nga tadzema atambula demukono akomewo kumacha. Nga baina kusura wanu. Chetu wako rane, tuwe kwata kwata, netufuna yobu tenti, netubureta wanu. Ngo mchara buruwe buziba, aino kweba kamu tenti. Nga buwabi manye mbeera buweri enzu. Tuwabo nabona, abachara nga babo nabonera au, abe mpise mbe na wonga mwebari. Batia. Eyo wai. Ebintu byali bizubu mu butale buno ngoreba bivera bisituka bisituka nga bo bakora imirimo ja ade to bagobe oli mu mazi amukafuna isa da situation room chama watambula ngo ngoreba bivera ngoroza kike kiri wano ate bwogende nnyo bo yingiride mbera abantu bari abantu bakuru Embera ya tusobera fena ngebindi gamboti wayita abagolabe chivira ngokona ko eh ngoroza chichi kapegenze muno uye chivira ngachi nakugamba ati osanga we muntu omukuru ate no yogera ati ichira bwo omukuru osiri ka busiri ngomuntu omukuru wayita obuyisi eh ngande na manya wakona akako boti nga gwe ani ali awo ngo yingiri de dembe lyo muntu Ndiyo wae ndi kache. Gwe mvaa kwa ndumudara kwa. Kukati. Ngano, raina choza kora. Ngano, raina choza kora. Kwa nabi yari muko vidi, wabira ba? Yee, yari muko vidi, nabira ba. Kwa wange na ringi no kuma bantu, nabi intu yabu. Gansoro kwa, nganyino kutegira. Bia nkuma bitambura bitia. So katia. Ndaka mazi amukafuna je tulimu ampuliriza tuzeyo emyaka alaga tuzeyo emyezi watakati watula miezi 12 bukyanga balangirira omugalo gonda gonda egwali mugwanga lya Uganda abantu wabalabanga abantu nabalabanga Era ne misango ne jijanga mu office. Nti oli ali kumukazi wa. Ntu mchara wange. Ebumi ne mbisirikira nga mbitunulire naye nga sina chakora. Era mbera yali akaisani kana ayo chani. Kwega. Ya buli olucha ngo ya ku misango. Eh nga mbera misango. Na bakaza abamu bagufura mugano nga tebachaga kudda waka. Nga bagambe no covid covid. Kumbe ntaye wali mu ebintu ebira.
n'abasajja nabo ate ne bafuuka ekizibu. Nga omusajja wadde kumpi waava ng'agamba sura wano mutenti sivaawo. Ekiryogero laba ngaoli ku mudido gwa biveera ku ng'olowooza biveera babise maari naye ng'olabye maari situkes nga tomanyi kiki ekirimu. Banage biryabiri biryabiri bwetyo covid yatujirira amaka yagareka nga gaawukanye embeera y'ebyensimbi nekendeera abasajja baagiri bagenze zimara baruda wabagenze kusuubula ne bakwatirwa eyo emizigo negisigalamu abantu nga bakaaba emmere nga teri ng'omukyala ajja wano n'agaba banange nze bw'oba ompadde ky'ompadde gw'omanyi ekitegeeza waliwo ekintu ekyafuluma mu kaseera kano ne wabeerawo okwetunda okwali kugenda mu maaso ng'omukyala agamba nti gw'omanyi kasita abaana bange balya kati n'oli naye waba alina bibiringanja byo bisatu agabako kimu n'afuna saavisi akaseera kaali kaakanayo kyani ngaawo emirimu gitambula ntegedde so embeera yali mbi mukutwaliza wamu ng'abantu enjala baali tebagimanyidde embeera eyo nga tebagimanyiira naye ng'embeera bwe yali ngafe abaali basigadde mu butale ng'abakyala be beebeezaawo abasajja tebakyasobola kudda n'abasajja gye baali naye bakwatirwa eyo abantu batambula mali nga balosoko nnyonnyoleko kabantu abatambulanga nga bagenda mu butale baalinga bakazi bokka obanga aliwo ekibinja ekigaa nti kati fe abagenda okubaguliranga mwe mutusuubuleko nga batambula okugenda enakasi abakyala obutale buto obusinga businga abakazi obutale bwe muraba obusinga era guno omusuubulo gulinga ogw'envaaga nti nga karoti biringanya bijanjaalo ebintu ntu ebyo ebisinga lwaki abakyala babimanyi nnyo nti kya butonde waka be bafumba so ebintu ebyekwatagana n'emmere babimanyi nnyo so ne mu kusuubula ebintu bye basinga okukola ki kwetanira so ku biseera ebyo ekyali kya ttunzi yali mmere to ng'abakyala be balina okutambula n'ebigere basuubula ebintu byabwe bye bakola ki bye batunda ku midaala akaseera ke tubaddemuuko wano enkuba ng'etonnya waliwo ke ekiseera bwe kyatuuka ng'enkuba etonnya mu kaseera kano mu mbeera eyo ng'abantu basula mu butale yes enkuba yatonyanga nga tetunaleeta tenti era enkuba yatonyanga oluusi nebakuba nga bw'obalaba mu biveera byabwe nga bwe beebikirangamu nga banoonya yes awe wavanga obuzibu nti gwe yeebikiddemu naye ng'omukulembeze togenda kunoonya nti gwe weebike weka weebike ne gundi ngaawo wali eyo nsobi we banemeranga okukuumaawo embuto zaali nyingi bangi nnyo be batuma ba covid abantu awo nze kyemanyi nga nze ng'omukulembeze wateekwa okubaawo abaawo obwana obutalina mannya ga bika byabwe obwavaamu amaanya ga wano covid lwa nsonga nti embeera yali mbi nga bw'omanya enkuba etonye empewo y'ekiro oli teyamanyira kubeera yekka ebigambo nga bw'obimanya obe bapangisanga obudaaradaara omwo oba obuyumba mu katale omwo ng'abantu nga kkumi be babeera mu kadugundi kamu tosobola kugamba nti nkute lisiti mpandiike gwe oli mukazi oyingidde gwe oli musajja oyingiddemu ng'omalako abantu eddembe so gwe wabagamba nga bananga babadde muli bameka nti tuli 30 be bamanya embeera zaabwe mu biveera byabwe mu midaala gyabwe kubanga n'emidaala oli akugamba omudaala gwange nagwegulira so tonyingirira kitegedde koma ku kyolina okukola ekirala tuli bakulu ekyokubiri midaala gyaffe so nga toyina omukulembeza ate kulingiza omudaala gugenze nakuyombesa kubanga mudaala gwe abaana banaalyaki embeera gwe togiraba nga toyina kyosobola kukola nolwekyo embeera yali mbi embeera yajjanga ensaasaanya gye twafuna ng'abakulembeze yali nnene nnyo nga n'okusoomoozebwa twalina kungi kubanga twali tulina okukuuma nnyo security tulina okuyonja nnyo kubanga twawoningibwako ne minister of health era yatuuka eyo yali yayagala kagala yatuuka na wano
era mu butale bwona kyenkana mu Kampala kana kafe kikasigala nga tekagaliddwa lwa mbeera nti twakola nnyo kubanga tetwebakanga nga tugezaako okukola kubanga ekintu kyajja nga kitiisa nga tukitya ate ffe jjukira wano we tuli ebintu bye tuleeta biva Tanzania biva Kenya kati emmere yennyini ejja direct nga yakuliibwa nga bw'onooba tokoze nnyo abaana Kenya baali bafa nga bajja kutuleetera wano ate COVID eta abantu baffe ate mu katale kaffe singa wafaamu omuntu kyali kigenda kusawundinga bubi kituleetera okuba nti n'akatale singa n'essaawa ya kati kakyali kagatimwalimu omuntu yakwatibwa yadde gwe mwateebereza kubukwatibwa bulwadde tetulina muntu eyateeberezebwa mu katale kaffe wabula twawuliranga abavanga ebweru nga beegalidde mu bikaali eyo nga tuyamba poliisi okubamanya naye nga ffe bennyini twali tuyina enkola entuufu nti abantu baanaabanga engalo twafuna ne road unit kwatirako nga tuli very strict mu katale kaffe kano okay omwaka 2022 obanga ogunnyonnyola bw'oti ng'ozingirako n'ekirwadde kya COVID kyonna ewamu eri omuwuliriza oyinza guyita ki nyinza oguyita omwaka gw'ebisiraani kubanga ogwo mwaka gwe mwaka ogwatusala era naali badde nsaba gavumenti gujjemu kale endagubere nga tegukyalimu kubanga tetwasoma abaana tebasoma omwaka tetulina bye twakola bye tulaba omwaka gwatubuzabuza nakati kuva olwo nakati tetutereranga ne bakasitoma be twayinanga nga tennajja COVID tebakomangawo nakati era obutale bwakyankalana kompulite lande olusu mbeera bwe yatuuka nambe esooka abakyala baatuddukako walina bameka before COVID babiri bonna tolabako yadd sirabako vao lwa mbeera nti twali tetukyasobola kuyingiza ng'ate ebyetaagisa byali bingi naye ng'obusobozi twali tetubulina yes. Amazima gali nti ne gavumenti ekiseera ebyo teyatudduukirira twali nga tuli musitwago y'amaanyi wano tusula mu katale obudde buddayo eka tuba tetubulina wali omu kwaba basulako wano mu katale bwe kiri wamalawo ebbanga ki wano twamalawo emyezi esatu wasulako mu katale wano era kyamaani waffe yoyo tubuulireko ku budde bw'ekiro bwalinga obudde bw'ekiro twatulugunyizibwanga abasirikale nga batutulugunya Yes. Ababbi nga nabo bafuna omukisa ogw'okweyambisa nga mwetuli naye banaffe abagezi ng'era olw'okuba nti kafyu yali weeri nga batwegattamu n'osanga nti ate batutulugunya obadde oteresa ate nebakusala ensawo kwegambanga bakusaze twafuna obuzibu bw'amaanyi nnyo mu COVID twalizibwa amaka agamu gaafa nga tetukyalina bakyala olw'okuba tetwabeeranga na budde buddawaka twafuna obuzibu bw'amaanyi sente nga tetulina emmotoka tezaali tezikyayingiza birime nze nsula wano kumpi awo ku lukadde naye nga toddayo ate kazitaziwera saawa 12 okuyita awo osangawo basirikale oba be bano bebamu bebadde batugambako nti abasajja mwatuuka ekiseera nga niwoba osula kumpi wali naye olw'okuba omutindo gwali muno ogw'abakyala ne mugaanira ddala okuddayo nedda mukwano gwange tetwasulanga muno lwakuba twali tweyagalira naye embeera eyatuforcinga okusulamu kyebagamba nti abakyala baali muno abakyala nabo buli omu yali ku lulwe olw'embeera kati nga naawe okufuna ekirowoozo ekigamba nti ate kanoonye omukyala kyali kizibu nnyo kugwe kunze nga kati omwami abamu tomanya naye nga nze ku lwange kyali kizibu nnyo ambe esooka wali onoonyeza abantu kye banaalya amaka gatabanguse landiroodi akubanja landiroodi tebaatusalirako nti oba webize nti kakati emyezi esatu oba tugibawadde landiroodi baasigala batubanja ewaka wali oleseyo abantu bameka ninayo abaana bana n'omukyala abantu bano watwala bbanga ki okuddayo okubalabako wano nga tugendayo walinga lunaku kiro wagamba nti onofisiza yinzireyo awaka ng'ovudde wano mu katale kakati okuddayo twaddangayoko ebiseera by'emisana awo ng'oddayoko n'obalabako naye ng'ate ebiseera ebisinga ne wakootyayo lwako landiroodi twofuna sente mu katale ate ne landiroodi aba azaagala kati amaka ne gakyankalana omukazi takyasobola gumiikiriza olw'embeera eyaliwo landiroodi amubanja kyokka naawe mu katale ez'okweyiya naye sente tezirabika era amaka gaafa bwe gatyo wakakyogera emirundi ebiri bino byogamba bya ddala amaka ago gaafiira bwe kiri oyo ekyamaani wange ayinza okuwa ku bujulizi baali beekwasa ki era waddamu omukubirako bwavu ebiseera ebyo COVID yatunyigiriza nnyo ate landiroodi nabatatusonyiwa
kati omukazi yafuna bafuna awalala jibagenda baddaye wabwe naye nga bamuuliza sida okay nageza ko kumuuliza naye nga bomanya embeera nti teyali nyangu omuntu oli wamala emyezi ebiri esatu akyusa ebirowoozo bye era amaka gafa simaji bana abaana gye bali bali eyo wajjajja waabwe naye era kyensinga okwebaza mu byonna kyamani yatubeererawo wadde ekiseera kyali kizibu nnyo kubanga saawa yonna dduka biki space nebeera space omwali mukolera abaana ng'obeerawo omu kyokka ate nga n'ebirime tebijja okiraba twafuna obuzibu bw'amaanyi nnyo onaku mwayingiza nga ssente nga mmeka kyali kizibu muganda wange ng'oyinza okujja mu katale muno onaku olamba n'oyingizayo ng'enkumi ttaano ng'ate emmereri waggulu kino kye nkubulira ge mazima olumu n'ova muno nga tofunye naye manya olina famire landlord ayagala ssente baatuteeka kafyu totambula n'obeera muno ebirime nebibanga byafuuka obuzibu emmotoka tezikyatambulirako bakasitoma abaaleetanga ebirime okuva mu kyalo kati awo ne tufuna obuzibu bw'amaanyi naye kyensinga okwebaza kyamaani yatubeererawo ne batasobola kutuggala wadde twanyigirizibwa naye twafunangayo akawoga akatonotono tweyiyiza naye nga kyatuyisa bubi nnyo nga bw'okiwulira obudde bw'ekiro obadde okyabutunyunyumiza oba oyo osoka omukwate alo mbadde nkunyonyola obudde bw'ekiro obudde bwakiro bwali buzibu nnyo nga olaba wano wetuli chairman yali yatukolera wali tenti waliwo tenti bbiri ng'abasuubuzi wetusula wali watono naye ng'era twenyiga nga twenyiga naye nga woseseetukako ebigere oba oli mukwate ebyaddala oba oli mukwate chairman yatukuumirawo kati nga n'abantu ababi bagezanga okutweyingizaamu olw'okuba baalinga ebiseera ebisinga kafyeba abakwata kati nebajja ne batwegatta mbaatusalanga nnyo ensawo kati omuntu talina gy'alaga kati anoonya gy'alaga ekaba mubanja kati nga twafuuka muno tuli kintabuli omuntu omutunuulira nga tomulabangako nogamba ono covid yaleeta abantu betutalabanga nako baasigalamu paka nakati abamu bakyalimu baalemeramu gwafuuka omugano nti eyali atalina waabeera kati yafuuka wa muno okiraba olwa covid abamu baatawanyika baagenda abantu bava mu bitundu eby'enjawulo abaali bakola mu mafactory nga tebakyakola baatwegattamu abaali abasomesa baatwegattamu kati n'olaba emivuyo gyotalabanga owali ofuna omutwalo nga kati n'okufuna 15 lutalo n'olaba abantu nga buli lunaku okera kulabamu bya buli naku ate naye womugambako banange nange neeyiya nange mundeke ate naawe oli muntu chairman yafuna obuzibu bw'amaanyi abuli naku afuna feesi mpya ababbi ne bayitirira kati tomugobe baali bakusazeeko ensawo ekiro nga bwekyogera emisango era oyo asinga okugimanya nga buli naku twetuggwesa misango twafuna obuzibu bw'amaanyi okiraba bulinaku nga bakusala buli lunaku kati abantu gwewebaka ne muno omanyi naye alina ekizibu kyekimu saalina ekigendererwa ekirala ate olumala okusala ensawo nga waavaawo yes ng'akyusa ekifo ng'akyusa ekifo kati netufuna obuzibu bwa batugaye nti baasulanga mwogera nga temulaba muntu oyo olaba tosobola kugamba nti onootuulaba oti paka obudde bukye alazima wabeerawo obudde n'ofunamu okuwunguka twayalangawo ebiveera byaffe awo ne twebaka abamu batugamba balina emize gy'obusezi ekyo sinza omusezi bana abadduka ekiro wakati nga mwebase saakirabako ekyo sinza kulimba muganda wange oba webaka naye mu katale muno kiyinza okusoboka naye nze saakirabako naye engeri gye twalinga mu tenti omu era ekyo kiyinza okuba nga abamu baali babikola naye muno mu tenti mwe baali batukuumidde twafunamuko kizibu ekyo twasinga kufuna kizibu kya bubbi ekyo kyali kinene yetuli obwenzi bwo bwalimu naye tebusuula tebubula muganda wange omanyi okweyiiya yali bizibu musiraamu ekintabuli kyali wano kyo kyali kizibu era covid ndowooza kyekintu ekitaliva mu bwongo bw'abantu abamu bakifunamu abamu baafiirwa naye musiraamu ebbanga line wamala emyezi esatu gwe twafunayo ekyana kyetigula ekyo kizibu kyakunyumya wano okiraba ebyaffe abasajja tubisirikira okiraba wangi ebyaffe abasajja tubisirikira naye nga amazima gali nti
bwembanga serimbye Uganda yona weba yayita mu mbeera eno gye twalimu twakosebwa nnyo nnyo atetedde kituwa ekyokuyiga omuntu eyali atamanyi busuubuzi abamu baayiga mu mbeera ya COVID omuntu eyali tamanyi kusavinga omuntu yayiga olw'embeera gye yali Nulinga no malo naku nga tosevinze nga tokiraba nga kintu kikulu kubanga n'ekyo ojja kukola naye kati libateeka kubanga oba omanyi nti embeera eyinza okutuukawo okusinga kweri wakiraba ekyo kyokyo atuwako kwogiwala mu bwongo kyomuntu oteeka okubeerako ne kwefeesi so omwaka 2022 nga tumaliriza kubanga ogezaako ogubuulira eri ensi ng'oguyita ki ogwo omwaka gubyafaayo byamagero byamagero ebyo ebyamagero kubanga emyaka gye ndimu 45 nali sikiwulirangako nti kyali kibaddewoko omugaga n'omwavu nga mwena mutambuza bigere nali sikirabangako era sikiwulirangako mu byafaayo kati gwe mwaka gwe tulowooza nti gwalimu okusomoza kwa maanyi nekigutuma byamagero gwenga gwagutuma byamagero yes, ekitayinza kuddamu kwerabirwa mu Uganda oba mu nsi yonna nina embeera gye nsanze wano musiraamu ey'enkuba ey'amaanyi era mbadde sirabanga ku nkuba etonnya bweti naye siikuula buli wamu bwe yabasanganga mu tenti mwakola mutya era nga kwali kwekukumanga bwe olaba kubanga kati tosobola kufubutukayo dda awalala ekitegeeza mwenna muteeka kubeera kirinda ate ne muno gw'oliraanya omutya kyali kizibu emundu abasirikale gye bali w'ogamba okutambulako bajja kukwata kyokka enkuba eze muteeka kwekukumaawo ekitegeeza oba obadde oli mu distance nnene oteeka kusembera awali ki ate naye omutya nkubuulidde nti tulina ekirwadde ate busazi bw'ensawo okiraba ekyo twafuna ekizibu nga kinene naye era abamu twatuulanga obudde enkuba n'ekya n'oyiya awalala w'oyinza okwebaka nawano wakyamaani wano lwakuba enkuba kati ekubyewo woonooneka nawuwa tweyambisangawo nnyo ebyo ebimezanga buli naku akanika buli naku twebakanga okwo ne bimenyeka muno gw'olina omutya ensiri zaali mpitirivu twali tusuubira nti bajja tuwa ku butimba ebiseera ebyo naye tetwasobola bufuna mu budde naye nga twafuna okusomozebwa nga bwe nkunyonyodde n'omwaka waguyitamu naguyitamu kyensinga okwebaza mukama abamu tuyiseemu nga tukyalabaganako wadde ebimu byatutuukako naye nga tukyali balamu ekyo kye tusinga okwebaliza katonda wasobya mu kaseera ako oyina gwe weetondera naddala embeera y'obudde oba yakukwata nebunyogovu n'obeerako guweeripa nga tugendereddda ekyo nedda saakikolako saakikolako saakikola wabula ekirala kye twalaba gavumenti yatusuubiza ebintu naye amazima gali nti batusuubizanga nti bw'obeera n'omukyala ng'aliko omwana bamuwaayo kasukaali amazima gali nti ŋŋanze kye nalaba kubanga lumu baali bagaba ebintu nali ŋŋenzeeko waka naye ndowooza nti nja kuyambibwako engeri gye nali nnina omwana nga bebi ate siina busobozi banampa ku sukaali baagaana naye nga yaliwo sukaali ateeka okuba yalimu kubanga nzijjukira bulungi omusirikale eyali atambula eyali adumidde ekibinja ekyo waaliwo omuzeeyi gwe twali naye awamu yamubuuza ebintu bibi namugamba muzeeyi ku bintu ebibiri nkuweeko ki ko omuzeeyi oyagala ki ku kinaki namubuuza amata ne sukaali nkuweeko ki muzeeyi n'asiriikira namugamba mpaayo sukaali n'ayingira mumotoka n'ajjayo kiro bbiri n'azimuwa ekitegeeza yalimu ekyo kyannuma nze tebaali mpadde naye omwana oli baalimuwadde ekirala ekyasinga okunnuma nti bwe twagendanga mu ddwaliro tetwasangayo ddagala eddagala erya gavumenti nali nsuubira nti mu kiseera ekyo ekizibu twalifunye saaviisi ey'eddwaliro naye tewaali oyinza ogendayo ne bakupima nti omusujja mungi ne bakuwa panada empeke nnya nesuubira nti baba banyambye ekyo ekintu kyali kikulu nnyo kubanga tetulina kyetuyingiza ate woofuna toyinza kugaana bulwadde kujja tekisoboka tweyanza nnyo okusharingako nammwe emboozi kuba oli awo untold ebadde tebuulirwangako muntu yenna tweyanza nnyo tweyanzege katuyongere okubasabira era katwesabire ffenna ekimbe kino kireme kuba te nga kidda kulwa katonda n'ensi yange Uganda Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe.